omwaka guna bodaboda bakoleddwako nnyo ettemu n'okunyagibwa ku pikipiki zaabwe era ebikolwa bino ebimu birabikidde ne mu kkamera yekiraviirako gavumenti okwongera amaanyi mu kussa kkamera mu Kampala n'Emiryano okuyambako okukendeeza ku bikolwa bino wadde nga mu Kampala bikinini ate mu bibuga ebirala ebyeggwanga ettemu ku bodaboda n'obunyazi bwa pikipiki bikyaliyo ejjinja bodaboda beerekirivu bitagambika naddala mu kiseera kino kirinaku enkulu nti bayinza okufiira obulamu bwabwe n'okubibwako pikipiki bwawajagire gavumenti okussa kkamera ejjinja n'okuyambako n'obumu obulondola ebidduka buyite mu tracking devices batuleete ku ni kkamera muno tusobole okuba ni security ekola ki emala obuyibu bubitiriire. Eric Musibya ssente wa bodaboda ejjinja agamba nti gye buvudde ku bayogera n'abakungu b'ebyokwerinda n'abasuubiza kkamera ejjinja bula tebazirabangako. Naddala wano mu Idinda tuzira kyebeeta kamera tudiwulira mu bibuga nga Kampala eyo tuwulira ati banaife ono bamugemye abaira alikola kino ng'ali kwetwa bodaboda kamera neyayambye kufi wano wazira luna kuba tuyita bajanadde obujje okusalako ku misolo ku traffic tracking device nge buli omu asobola ogiteeka mu piki ye tiidi oba buliko omusolo oba buziraku era bwe buba buliko omusolo bagukendeeze bwe buba buziraku bwetaaga na gavumenti ebutuwe na bwa bwereere bajja otutema nga mu butuufu niwe wandibaire nti oyenda okwetaasa okazira bwetaasa bonabona nga security ekuli wala iddukiro oli wenka. Bino kubyogera nga bonna abasukka mu kikumi bawulira pikipiki ezitaliko musingo ku kibanja mpolo kwa mu kampuni ya Bin Said Motorcycles and General Supplies Limited ku mukolo guno gubadde ejjinja bodaboda basusse okusomesebwa amateeka g'okungundo n'engeri gye bayinza okukozesa pikipiki zino okwekulaakulanya. RDC w'ejjinja Eric Sakwa akwasizza pikipiki wakati mu kwebaza Bin Said olw'okwasizawo gavumenti mu kutondawo emirimu. Ojimoto Bened okuva mu kampuni ya Bin Said asibye abaweerera pikipiki okuzikozesa okwejjambwavo. Pikipiki si aganti obagenda kukolerako masanyu kuwasa bakazi kutandika kukolerako bwenzi afunye esente w'ekyokusasula pikipiki ate agenda kudda mu kwejalabya n'abakazi. Bwe bakanze bwenkubiriza aba bodaboda. RDC akwasira bodaboda okuwandiisa pikipiki zaabwe kiyambe ku gavumenti okulondoola abo abeenibikamu. Kale kyamukisa mulungi nti twandibadde twewandiisa kubanga eno government policy nti bodaboda zonna zirina okwewandiisa tumanye entambula yazo tumanye ani azikulira n'abantu bonna abazivuga. Yadumira poliisi mu kiralo regioni Onesimus mwezi gwategeeza nti bbanga lya mwezi gumu kamera zijja kuba ziteekeddwa gyokendeza ku bumenyi bw'amateeka. Mu mwezi nga kumu ogenda kuba oziraba nga zisimbiddwa mu bitundu ebyenjawulo. Rebecca Ivan yakusakidde Guleno ku Bukedde TV.